twakiriziganya nti kibeere kumpi buli mwaka. Buli mwaka kibeerewo, abantu bakungaane, tubeere tutambulire wamu. 1, 2, 3, 4. Robert. I miss you, Zaina. Yeah. Era bwe bajja ne bantegeeza mbadde siriiwo. Nze mbadde bweru wa ggwanga, oli balekanga bangambye, bagamba tujja kulinda olunaku olwo. Sinaweza na wiiki, n'enaku nga ssatu. Naye nazze lwa kino. Naye twebaza Katonda olw'okuba nti atuwadde obudde, atusobozesezza okuba nsobola kubeera wano. Katugenda kusettinga emisinde gino, tusimbule tugende, tukomewo, kola olunaku lugwe. Singa obunene etwayise mega route ya kilometers 16 era esimbudde okuva wano erwadda ku Church of Uganda Primary School ngekutte Chiti Road ekwate Lakeri Road esale ekwate Kago Road ate ekwate Chiryagonja Road ete ku Lady Valeria etuke Katalemwa eryoke komeo kukolasi Katalemwa ku stage ate mwanguzi asuubira ki? Omuwanguzi waffe tumusuubira okumuwa essinsi 10,000. Kye kirabo ekisingirayo ddala obunene era kye tetutunuulira omuwanguzi anaasooka wano kye tunamuweebwa. Kansala bwati bwategese. Bubaka ki eri abantu? Abantu bonna tubaagaliza amazaalibwa amalungi nga balamu era kye kituddusizza emisinde gino nga tuyagala bafulumye kakicya ali mu mibiri gyabwe nga bayita mu kutuuyana nga baddusa emisinde gino ssebo. Tuva wano tumalako omwaka wa Matugga Women Development Circle tugenda kuba tugabana omusimbi.
era nga balwanise wa TV bazesunga kubabwe bamuko batelesi bali nabambi bemanja kubaga banna bakiriya je flow ya sasudde Matugga na yaduse mu misinde olwalero Matugga festival kuli kayo mama subera sindo jira nyanga misinde tejibadde mibi jibadde myangu na ye kisanyise nyo okubanga nange njega seko atembadde namba munana nzembadde mfunziji nziro se Nambe emu gwe baletedde mu motoka. Yoyo yenyini. Badde mazeko. Mazeko mama Sibera. Mama Sibera kwe mamanda omuwat. Kale. Sinde. Naba wese nsimu mulimu ki. Omulundi ogudako tusubira tugenda kutambulira wamu. Naba cha. Eno ntandikwa we bale nnyo. Musimula a kasuma. Tuzanya mu chokuvamu. Kati timu hizo sobola kuzi nabagama tinedda mudde musumule buto tulegeranga GS GS abira kulwa kwibiriddemu ikoti abira nage sebo mbe atono si ye center ya kesini nyidi echo okay bas tulegeranga GA akutanira mpira kuwelezane GS goal shooter tulegeranga kwibiriddemu waneno tulebe mchalo muwanve nyo waneno agenze nate gabebe abana baba kabano obadde kate kuita kati kukoze kati ono di nadi mighty goalkeeper.